Kakati ekiriwo bamikwano omukyalo oyo ndoza mwenna mumanyi. Bamwita Safina. TikTok emmanyi nga Safina, aba TikTokers mwenna mumanyi nga Safina. Safina Waisa na byonna. Naye nga bw'ogenda ewaabwe ku kyalo kwabeera, Safina bamuyita Safina ow'omukira. Safina oyo gwe mulaba muto, mumulanga omukazi omukulu naye muto, tunaweza myaka 3. Safina yazaalibwa n'omukira omukira gw'embuzi yazaalibwa nagwo. Era Safina twalinga tumutya ng'atugoba. Naye Safina oyo kwegamba yagenda n'afuuka oba ngambe nti yafuuka kikukyalo, ng'abantu abakulu abazadde bamwagala nnyo olw'ensonga nti abaana abalinga n'emputu, abalina ebyejo, abatawulira nga bagamba tugenda bayitira Safina ow'omukira. Kaakati ng'abaana batereera, kate nga Safina oyo tavumwa. Kitegedde ekintu ekyo. So Safina bambi yazaalibwa n'omukira naye ng'amannya ge amatuufu wali ge bamanyira obanga watuse ku kyalo. Gwe buuza Safina w'omukira teri atamumanyi. Yes, mukulu Isa ne Safina bo bambi bemanyi bulungi nnyo, waliwo famire awo. Yamuwa omwami babaali balowooza talifumbira olw'omukira, kyemuva mulaba bambi ayagala nnyo bbaawe kati mumina kyemutamanyi. Naye nga mwenna abalina abaana mumuwe, ali nnomo bulungi lwakuba nti yazaalibwa n'omukira. Muwe abaana bino, omwana tayagala kulya, tayagala kunywa, muwe Safina amunyenyeza omukira. Omwana n'aliirawo, omwana n'atereererawo. Bamukitegedde? Bibye byange.